program Kifansali. Kwanirizo mulabi wafe omulungi webali kubeera ngate okyekumidde ku Bukedde TV 1 program Kifansali ebeera ya byamisono nga bulijjo mbeerawo nga nkuyiyiza ekyo ky'oba osinga okubeera ng'oyagala nakusuubiza ku lw'omukaaga luli nti olunaku olwaleero tugenda kubeera nga tutunuulira ku mwami oba omuvubuka ali kajo ate nga ali smart abaami nabagana tubadde tubasuulidde naye ate nkomyewo n'obwambalo bwammwe obwakabi oyagala kubeera smart omwami omuvubuka oyagala kubeera smart atenga oli kajo byonna byonna olunaku olwaleero tugenda kubeera nga tubiraba ku Bukedde TV 1 buli bw'ondaba ng'omanya nti Hallelujah Beauty Products bannaffe abakola ekizigo ate ekiri ku mulembe oyina mbalabe oyina nsundo bizigo byakwokya mwami oyagala kubeera na skin nungi genda ali ku Majestic Plaza bali ku level 5 gwe abeetaaze bali ku room 11 naawe atasobola kutuuka mu town nga gw'oyina ebizibu byo osobola basanga enateeta atenga n'eruweero gyebali bagamba nti balina Eruwero kasana mu town eduka lyabwe pya gye liri bajja kaba kuwa ekyo kyennyini Hallelujah kyekolera ddala nga bwe nakusuubiza mukwano nti olunaku olwaleero tugenda kubeera nga tulaba emisono egikwatira ddala ku baami oba bavubuka bali ku mulembe abamanyi ekyokwambala njagala bw'obanga eri eyo obeere nga ogoberera bulungi nnyo ensonga ze tugenda okubeera nga tunnyonnyola sawa yakubeera nga tulaga fashion era nga nyinawo wano modo waffe oba ow'ebyemisono agenda okubeera nga atunyonnyolako ye ebyokwambala abitegeera atya kiki kyakola kyetaagisa ky'okubeera nga naye anyuma nga bw'omulabye engoye zanjawulo zazze ayambala engatto akulaze ez'enjawulo essaawa ebaddeko ku mukono gwamu gwe omwami kyewandiise bango oba akakomo okyambadde otya okyambalidde wa era nga kyetaagisa ky'okubeera nga naawe onyuma njagala mwanirize asembera mpolampola obeere nga obuuza ku balabi baffe abalungi obabuulire na omwami ali ku mulembe yandikoze atya okubeera nga anyirira bulungi ojja kubabuulira ku mannya go nekyokola bampita Raymond Lupe nsinza wano ku Sahama Road kyetaagisa ky'okubeera ng'onyuma bw'otyo gwe ng'omuntu nze ng'omuntu okwambala gwa mutima sijja kugamba ssente nga woolaba ne dizayina wo kisinzira ki nawe olina okuba ne testi y'okwambala kaakati ekyo ky'oyambadde kyetuyita tutya eno tusobola ogiyita kajo ekintu osobola okyambala ng'ogenda out okyambala ng'ogenda kupate kati nga ffe abavubuka kubanga twagala ebintu ebiri trendi nga olaba itop checked byebintu ebiriko otegeera otya nti kati naddala mmwe ng'abaami kuba ebiseera ebisinga mba mmanyi nti mubeera bize ku mirimu gyammwe mubeera bize kulowooza bizinesi kati ogwe omwami otegeera otya nti kino ekintu kyekiriko era nze kyenyina okwambala naddala gwe ku myaka gyo ekyo kijjawo ekiti omanyi okunyuma kyekitiibwakyo nina okuba smart nofuna ku kitiibwa tekijja kungasa kuba na sente nga nyambala bubi nina okwitaka wa dizayina wange nanyambaza nenyirira ebintu byemambala mubikopa mwina gye mubikopa oba gbokera bukezi nogamba nze ngenda kwambala kicekiti kyange ntekemu ka t-shirt kanka kwaiti bireko butu yange nirabira ebintu bibako badizayina kwegamwina badizayina wabayo badizayina kati ngaolaba Tommy Hilfiger ojja okulaba mbuno givinki ojja kulaba wansi niyo look itop bwotyo olabika ebyokwambala obitegeera kaakati dizayina ki gwe gwe weegomba era bw'oba oyambala dizayina ki aku inspiring nga n'ogamba nti yes nze eva njagala kwambala nga dizayina ono abebweru nga dizayina nze neegomba nyo enyambala ya badman anyambalira bulungi muntu nga ffe naye ebintu byayambala manyi dizayina omuntu adizayininga badizayina ne Chris Brown kati ate wano ewaffe mu Uganda nga tuzeewo wa muntu ki ayinza okuba nga si muyimbi ayinza okuba nga si munnakatemba naye nga muntu kale waalinnya gwe muntu kigwe wagomba n'ogamba nti bannange nze mbutuufu olaba nti nyambala naye ate oyo gaayi anyambalira bangi sijja bogera mannya mwe bali abambala ne banyambala ne banyumira owerinnya gw'owulira nti yayambala bulungi naye gwe banyambalira nyumira
Vanganyoyo. Pane Uganda sijja kulimba. Mwebali sijja kugamba mute bali mwebali. Mbere ya sijja waliwo wajjo kunyamba yali mekunyumira. Olumanya baranyumire. Kugamba ye Uganda wanu bilimu. Kwegate banategeera bulungi byakwamba. Ah babimanyi. Nenga dera tebanatuka kusalya abantu. Okay, tuweyo obubaka eryo mulayi wa Fomu Lunji wa Bukedde TV mu nsonga naddala omwami omwami yandyetaaze okubeera nga alayuka bulungi omwami nga akusingako ku myaka kuba ate abo bo bagamba nti ebiseera ebisinga engoye zibaboola bo tebaagala kwambala bibazza buto ekitiibwa kiyinza okuggwaawo ekintu ekyo kyogerako kigwenga naawe design si we kitobwe kiri ate kiba kirungi okusala ku myaka si kusala mbwe yambala eddamu esaze emyaka ndabikaayo tujja kubeera muvubuka olina myaka 25 okube kodu tekeka aho yambala olupande era kiba tekiraga manyi tutambula na mulembe obubaka bwonna eri omwambazi nze mbadde mbakubiriza tulabike bulungi kubanga olabika obulungi n'ekitiibwa ofuna kyekyo ekimala tuyanza nnyo tweyanzege oyabadde modo waffe Raymond era nga naye designer bw'atyo ye bw'akikoze njagala ate era mbeere nga nkuyitirayo ne modo omulala engoye muzirabye bazze bazambala engatto ezakabi ezebbeeyi muzirabye bazze bazambala eziriko ate nga bagamba nti bo tebali kuboola myaka tebaboola myaka tebaboola sayizi tebaboola figa n'abaami babeera ne figa so kasitojja designer wano wennyini wetuli ku One Africa naga ntino kyekijja okunyumira mukwano ky'oba ogenda nakyo ate asobola okutambuza obulamu nga olabika bulungi olik program kifansalya nango mwezawo jamira mberawo buli wamukaga sawa nyaza nyini kumacya paka sawa nya kitundu nga nkulaga biki ebyakabi byolina okubeera nga ate naawe weyambalira program tekwata ku bakyala bokka nedda wabula nammwe abaami program tekwata ku byakwambala gy'obeera emmotoka gy'ovuga bintu ki ebyakabi ebiri ku mulembe byewandyeyambisizza ggwe byonna byonna ffe tubeera nga tubikulaga wano ku Bukedde TV 1 nyongera okujjukiza nti oba weetaaza ekizigo ekyakabi ekitereeza olususu genda wali Majestic Plaza fe ba haleluya tuine ekizigo ekisinga okubeera ekyakabi gw'atasobola kujja mu town ku Majestic Plaza ku room 11 level 5 osobola tusanga kasana luwe twagudde etabi lyaffe eppya ate era n'ogenda ne nateete ku kizimbe kya Prime Village Mall kizimbe ekipya edduuka lyaffe we liryawo tukola kuva lwamukaaga paka mande kuva mande paka lwamukaaga tubeerawo nga tukuweereza omwami omukyala wamu n'abaana badda ku masomero twaleese n'ekizigo kyaffe ekya haleluya habo jerry kijja kubeera nga kikolako obulungi nnyo ŋŋenda kubeera nga atenyaniza designer waffe omulala oba modo waffe abadde akulaga ebyakabi ebiri ku mulembe gw'omwami omuvubuka by'olina okubeera nga ate oyambala mukyalo beekuba mpi mukibuga basi bansimbi ekimbonyabonya nga nkera amadizayini ndozo galaba bulungi nnyo ono ye modo waffe owookubiri gwe njagala abeere nga atubuuzaako ate era atubuuliremu ye kyayambadde bakiyita batya awulira atya okubeera nga ate ayambadde bw'ati era zino engoye zayambadde zimutwala wa wajyayina okgenda wajyatalina kgenda dizayina tubuuzeeko buuza kubala ba Bukedde TV ate era obasomeseemu mbuuza kubona abalaba ba TV tuli wano ku One Africa Fashion Collection Sama Road amanya gainze Peter Lupi Adams. Okay. Okola mulimo ki? Tunda ngoye ya my fashion designer. Okay. Twesimye okubeera nga tuli ne fashion designer nga yagenda okubeera nga ate akubuuliramu. Tugenda kusooka n'ennyambala yo yennyini. Kakati ennyambala yo kuva wansi paka waggulu. Oyambadde ki era engoye zino zikomawa? Ze engoye z'ennyambadde tezibola myaka. Nyambadde gento kachi. Nenga tuya gento nsobola genda mu office nsobola genda nera ne intending emikolo lwamu zwa tezibola myaka na kifo kyolimu osibye akapesa kana akasembayo ate nga ffe tumanyi buli muntu asibe pesa erisembayo aba ayina obviously okusibira ketayi tukyali mabega oba tetumanyi byakwambala ekintu ekyo kyogerako ki Uganda tumanyi okwambala tetuli mabega naye nga ejje nyambadde empale basi na sibatayi sambadde gento nyambadde kachi kati basi sibatayi enkwafiire eyo bw'obanga ogenda okukola mu ofiisi etuuka oba osooka n'ogijja kati n'ogiteera ngeri gy'atugambye nti ofiisi ogenda kapate nga kakali simpo ogenda yo gikola otya enkwafiira yo terina buzibu kubanga nsobola ogenda mu ofiisi nenjako nenteeka emabbali nenkola emirimu gyange nenjizaako kubanga neera etuyamba kasala nga naye oba otambula olina nga muyimbi omu gw'onyambalidde musimanyi eyo design oba tugiyite tutya naye nga waliwo omuyimbi atera nnya okufunyako ku mpale ogwo nagwo mulembe yalina gye yagujja oba mmwe mwagukoppa ku ye eddy kenza atera okwambala empale n'azifunyamu bw'atyo
nene era twawukana kubanga itatera kwambalanga nirawonda ebiseera ebisinga tira kwambala ebitengi nega guno gw'omulimbo oba omanyi okwambala gw'osobola otegera kikyoyambadde engeri gy'ofulumye lwaki mufunyako empale ezo tufunyako empale olw'ensonga mbanyambadde kaci mbasagala kwambala kulaga mbuno ndi gento nyambadde esaati ya gento wene kaci kasasi gifunya nibanga mpanvu kyaga nyambadde gento ate nga sambadde gento ffe wano mu Uganda tumanyi okwambala tutuuse n'omutindo gw'ogamba nti mbutuufu abantu bano bambala tugenze tutunkana n'omutindo oba tukyali mabega nnyo mu kintu ky'okubeera nga twambala ne tubeera smart ate ne tusigala mu kitiibwa kyaffe nga bannayuganda na Uganda kyo kituufu tumanyi okwambala neera neera mu nsi ezimanyi okwambala batubala tugenda n'omulembe tewakitureka mabega kubanga ti newolaba vidiyo baya Chris Brown baya Wiz Khalifa sobola musanga ayambadde nganze kwegamba ebintu byetwambala tubikopa kwabo abantu abamanya ebimu tubikopa kuyamanya ebimu kati ngaffe ba fashion killer trendmaker tubyekolera abubaka kibwoyina eri omuvubuka ngaali mu myaka okuvanga ku myaka 18 paka nga ku myaka 35 nga aliawo yagamba nti okwambala ennyo oyina kubeera nga oyina sente nyingi nnyo n'obudde bungi kubanga baŋŋamba nyina mukwano gange yaŋŋamba nti okunoonya ekyokwambala oyina kutwala time naddala mu abaami engeri gye mubeera overworked mubeera busy all the time nti obudde bw'okwambala bubalema ekyokwambala kyekyetaaga kutwala budde bungi tekyetaaga sente kubanga ndi musajja sijja kwetaaga make up oba kinga abakazi zinja funa esaati yange ndabe ng'egenda n'omubiri gwange kala y'omubiri gwange n'empale nteeka engato nfume neyo ojja kulaba nti nno nyumye kati nga wonda baliiro tekitwalidde budde buwanvu lwakwamanya ekinyumira ale sijjaga nti nno kya sente nyingi nedda naye ebintu byeyambadde nga beka biri mu bbeeyi nnyo birabika nti nno bya bbeeyi lwakuba nnyumye mwe abaami nammwe muyinamu bino ebyaffe nti no figa tenyumira lugoye bweru kyoba ggwe omwami buli kyeweeteekako oba olina okunyuma engoye ziboola neera ziboola naye neera kirwawo kizibu neera kyakusanga kati oyinza sanga musajja mukulu ng'ali nga myaka 5 n'omusobya n'omwambazanga nze tweyanza nnyo tweyanzege nga omaliriza okutusiibula tuweeyo obubaka bwonna eryo yeyandyetaaza okubeera nga naye ayambala n'afaananako nga ggwe ku myaka gyo n'ate ne bali abatusingako emyaka nga mwami kyeŋŋamba bonna abaami batambule n'omulembe baleme kwesiba nti nno nze nyambala gento kuva wenatandika okwambala ngoye nyamba olina kukyusa mu kuwikendi yambala shooti yo oba nga oli mwami mukulu yambala shooti yo sikola yambale ne t-shirt nga ku sande mu biseera by'eggandaalo ok tweyanza nnyo tweyanzeege pozi n'ekirala fuba nnyo okulaba nga omanya omubiri gwe kabe gwe omwami ali eyandaba oli munene nnyo oli walubuto funa t-shirt ekugenderako bwebanga kaki yejja okunyumira gifune oyambale kubanga n'abaami mulimu abalina embuto ennene mulimu abaami nga fitingi zino bw'anaajambala ayinza ate obutatambula so kuuma sigala ng'okuuma ekitiibwa kyo n'ebyo by'oyambala tekigwa ku mukyala ye kabula naawe omwami ayagala okubeera ng'otambula n'omulembe ayagala okubeera nga omanya ebyo ebiri ku mulembe ŋŋenda kubeera nga mpumulako tukyalina ba designers baffe ab'enjawulo bwe naaba nkomyo nja kulaga ati omulala naye akunnyonnyole ye akikola atya bukedde tv one koli program kifansalira mukwano nkyakuweereza tovaawo